wene simu jokoye nkugambye oyise uli amaso galaba nnyo galagala gavemuko enyindo yagala funa kaidami yako okubiri oludde kulepingibwa funa ebintu byogendamu ekyasinza okunyumira musheyo mwabaddemu abagagga betumanyi ab'amaanyi mu Kampala nga tebabuliddwako masimu ne bateekako zitooki ne bateekako zitooki nga zonna tezaabuze. Alien yakubye Lugogo banedda yakubye Lugogo yalina likodi y'omwaka atani bakeera ku makya essaawa ezi tano nga tewannabeera bantu tebakwata katambi n'akwata akatambi n'akatereka akapostinga ssaawa 11:12 waliwo eyalepingiddwa ate tumanyi no amawulire ge Uganda tegaluwa tegasula sofa sinnawulira waliwo avuddeyo n'agamba yabuliddwa essimu ye ebyessimu babba nze nange essimu yange baagibira Lugogo ne saawogana ku kubuuzizza ekibuuzo sinna ate bakubba gikubbako ogenda kugganira kuki waliwo gwe waawulidde nti banzibyeko essimu yange essimu sinnawulira waliwo omuwala yenna gwe waawulidde nti bannange omuyaye nti akutte ku mabina gange omulundi gumu nga simukkiriza mu kivulu kya Alien Skin wamuwuliddeko sinnawulira kati ebintu ebisinga obungi bw'obanga okyaye omuntu weegenderezanga nnyo okwogeza obusungu full figure ekimwawula ne Alien Skin okuvaamu ebigambo ebisongovu ebyo byonna kibulooka oba otegeezaki Alien alina ddiiru gye yagoba fe abakatuliki mwabafango ne mugenda tutula bakimafiya munywesa mutya Yezu enjaye kalate mwesiimye nnyo abe sokolinde mwesiimye nnyo Yesu yakubwamu omanyengeri ebyamagero byakola nyazi yabadde yekwese mugundu emabega w'oluggi nedda ogenda kunyiza abantu tulidda nze njogera mazima nze nakugambye ekintu kimu oba ompise waneeno manye tinina okukuwa zasazeeko komanda ono waparacha mulaba nno tereza kamera yakoze ati omusajja yakubye saluti n'emabega ne wakuba saluti yakoze ati nazima nti bw'okyawamazima ogakowa nalyo kagira paracha nabuuka namwati aba akubye paracha empale nekuwa saluti lwaki wuliriza firi nyanzi firi all political prisoners ningamba abaana b'abantu abafiiridde mu struggle eno era Bobi Wine avanga n'agamba free diro wali owaddeyo obudde n'okolanga ky'okoze ku nyanzi. Export TV to the world. Kwano jangu olunaku lwajjo lwadde lwakutaano nakusomeza abadde abirumulumu Lugogo neefuuka ekigogo kitya anti ekintu kasa kiva mu gundi yakyo nekigejja kitegeeza nnyini kyo kimugezeeko. Alien Skin yabadde n'ekivulu kyabadde Lugogo cricket olunaku lw'akawungeezi so tugobye bumale n'omukulu ono tulida tutunule mu biki ebyagenze kyekifaananyi ddala ekituufu ekyabadde Lugogo. Alien yakubye Lugogo ate oyagala kifaananyi ki ekirala ddi lunaku kiri owegomba okwogera amazima buli lunaku nga bwe ng'ogera era bwe ngenda oggakuwa era ddi lwe mulikoowa okudeeyaadeeya ne mutogera mazima kaakati sooka olindeko pointi eriki njagala kwogera mazima Alien yakubye Lugogo banedda yakubye Lugogo yalina likodi y'omwaka atani olwaleero mwogera kwani kyanjawulo kubanga ne gundi twamwogerako ono ani Saalongo Siraaji naye si Lugogo kye yamukola ate bwe tubanga twogera ebintu eby'amakulu mu nsi muno ebitalina makulu sooka obijja ebbali boza kuba kulaba amanya n'eddoboozi tululira 1 2 3 Kawanda manda ngenda kubulira byoyagala okuwulira ne byotayagala kuwulira nkenze kasagabanga mazima kiri kuwulira mazima gokka show yajjuza abantu naye kakati simanyi wafuna ndali kyogambe endali nzenze kazirina tewalabye nzenze katalabye abe walabye eki abe walabye eki abe atidde to be honest with you buli muntu yenna yabadde amanyi nti Lugogo egenda kutuula mwani Alien Skin era ne wabeerawo buno lu TV bwe Uganda
obuliko ba presenter abakamula amarwa abakola biki abava mu nnimiro nga bonna tebesiimudde bonna nga bonna basuubira nzige kolabo oti nga tunagenda kuba TV kuba nabo tugenda bagenda nino omuntu gw'olyo settinga nga bukyali nsigira kifaananyi ekituufu ekyabadde erugogo olunaku lwakawungeezi ekifaananyi ekyabadde erugogo ekituufu nti Alien Skin yalaze eggwanga nti waliyo abantu bemubuusa amaaso bemuyita abantu ba wansi mu lulimi olwabo abefula basoma ennyo babategeera ennyo naye tuutuno weetuli on a serious note turn up yabadde etya amazima amatufu gali nti nga tubala abantu numbers okusinziira ku kivulo ekyo basooka okukirangiririra ku African nga tebaba wanabbawa ne mukuba posta amazima amatufu gali nti babadde tebajja kujjaawo abantu abadde erugogo babadde tebajja ku African yes kireza abadde bangi yes tolide ogwokubiri babadde bangi yes ogusembayo babadde bangi okufa obufi I was there myself ize nakugamba sigendagenda mu bivu oyogeranga muwagizi oba oyogeranga munnayuganda yalabye nkubulireko nakugamba navadda mu tuluba ly'abawagizi abakubi b'engalo ngenda mu kintu nga sigenze kukuba ngalo ngenze kwetegereza obutambi bwetwalabye obutambula ku mutimbagano ng'awamu waliwo ne space w'osobola ozannyira akapiira bo baabukwata ddi nakugamba mu bintu by'e Uganda naddala bannayuganda wano eno akubanja wawerekera akuwalana gujja bagira abantu tolowooza nti bino ebyammwe bye mukola shows ne musettinga abantu nti bayisaawa 8 lugo gemaze okujjula omulundi gutya kitegeeza waliwo gye mwabakuŋŋaanyiriza mubawadde zi costers zibatadde bali zibakoze eki abantu ba Alien ne Alien yakikugamba nti ne baba nabo omuntu ogwo tujja muyimbira bazze kinoomu era paka essaawa zabadde ziwera 3 nga tanapu eri etya essaawa kikubyeko ekyasinza okunyumira ku sheeyo kintu kimu nti Alien n'abaana abo abafangoni oba abaana ba ghetto babatunuza mu kifaananyi ekigamba nti bayaye babbi bakozi bafujjo bakwasi babeewaana tukubenga nti bakwasi babakazi ekyasinza okunyumira mu sheeyo mwabaddemu abagagga betumanyi ab'amaanyi mu Kampala nga tebabuliddwako masimu obviously abagagga tebatera bbulwa eggaali eyitamufa abankoseera ababeera eno abawoggana nalabye obugagga Haji Yasin Sentongo muganda wa Hamu Kiggundu eggaali tesobola basembera nga atudde na bulungi avuga emmotoka miliyoni 7 agipakinze wali freely teriko musirikale naye abavubuka ne bayimira ne batandika okukuuma ki Alien oyo munene abaana bawanise bati amasimu ne bateekako zitooki ne bateekako zitooki nga zonna tezaabuze nga tezaabuze kituufu mwagabye tiketi temwagaba gwe nga tewafunye wetuba twagaba ate nze embeera gye mugabira siraamu bamwagaba oba temwagaba Alien yayogera ekigambo kimu nayagamba nti koobewo n'amawulire ng'ogenda kukola live ojja kukola ki kusasula kati wekibanga ekivulu kyabadde kyabwerere nti Alien yagabye bugabi tickets gwe lwaki tewafunye oba oliawo ninawe nabadde abalala ffe twabadde mu kuziika tawa maama Suna Ben e Masaka bambi kitalo nnyo kitalo ddala muganda waffe Suna Ben twatuuse leeti twagenza otutuuka nga Lugogo omukulu anaatera okuggalawo tusaawe mmeka twatuse mu 5 nga zigenda mu 6 ate ovuga ogenda Lugogo ng'ate omuyimbi yadde amaze olwedde oyimba kati gwe tofaayo kati gwe wasuubiddwa kyovalaba information gy'olina olinayo abantu buno butege bw'abawumba tutu bwenkugambye lwaki nkuleese otuwa ekituufu ekiriyo ate saagala nkikuwa ompakanye ku kyenkugamba
Okiwulira kyekuwa kyekyabadde wali va ku bino byogambye bewalabe simanya ku TV gundi simanya ndabye obutambi ng'ebifo ndaba bikalu naawe n'owetegereza neeno ebifo ebimu bikalu. Omanyi bannayuganda balina omuze gwe batandika bwe bate baagala munakitone yenna nakitone walangirira ekivulu bakeera ku makya essaawa ezi nga tewannabeera bantu n'akwata akatambi n'akatereka akapostinga ssaawa 11:12 bono bwazunze ku mutimbagano babukutte ali. Yes, bakakutte ku makya okitegeera ye n'atayiminga ssaawa 12 zigenda mu emu n'akata n'agamba ekifo kiki kikalu. Ebivulu nno mwatu weba biwedde tutera okufuna ku area view tetunafuna ku area view ya obeerawa mu Uganda wasenguka muri mu nyo ekifaananyi kya area view kubanga ebivulu byonna bibadde bibeera erugogo gutolaba bitambula ku social media asagala bitambula obingo byeko nti bantu bateekayo ebiri alphabet njagala ekifaananyi kya area view nga bakubye ekifaananyi kikutte erugogo yonna bweti tolimu n'amawulire ndi buli kimu ogenda kiraba ate nkulayirira ogenda nabiteekera ku story eno era balaba njagala babibalage bulungi abe bwe boyina area view nga bolaba egi nti bakuba ekifaananyi nga kikutte stage ne kikwata n'abantu eriyo wesirikire ne King Sawa yakuba ne bakuba eriyo yonna Shiba Wininwaje omanyika nkubuleko nakugambye ekintu kimu obuzibu obutawanya bana Uganda buli obuzibu obu bumu mu nsi muneeno efutwa obutagaliza enge bibamalirako ddala ki emirembe nkugambye essala yabo bonna aboogera ebigambo ebyo babadde bakukiitwa eki nti aliyeni takola ki takuba lugogo kati yagikubye laba amasimu akatambika linda katambule kano nga tebakamanyi ezo fulaga si za fangoni waliwo omusiru gwekedde ku makya naye tekagenda wala nnyo waliwo omusiru gwekedde ku makya naye ndaba omanyi we yagambye mbwa esho ya reigi je bakutte ne oyo yalimbye ebyaddalo ye yalimbye oyo Uganda banywaki oba kyeki bali mu buwongo oyo ye yalimbye kyolabirako ddala ezo fulaga zaki za fangoni naye twagala ku area view koma nnyoko kati kiki kino ozi area view na kiki kino ekamera ekomaano kuvaano ne wano wewadi ono mwana musiru ali ludda onani se Haji Yasini kakati ekyo ekivulu kyekyabayaye kyekyabayaye abatategeera omwana nanywesa Yesu enjaga niba ne baanamu ati wuliriza aliyeni ekintu kati kyeyasooka okuyiga ng'ajja mu ndongo yakugamba yasooka ne yeetegereza endongo okiwulira kale okusooka nkutandikireko emabega tubadde mu music industry waneeno waliwo abasajja nga tebakyalina music mungi naye nga balina okukiipinga amannya gabwe gakoleki nga gasawundinga emabegakawo bebekulu yali yakata alubamu ye pozi luyimba kiro yasooka okiwulira Sakamu Friends naku bbiri yatadde motivation manya amanya ne manyi munda okiwulira naku bbiri n'ataki motivation yali abadde tannagita omulwadde mu America n'alaga nti ali bubi kikyogezaako gamba nkujira omulwadde alwana ennyimba nkujira bana bamanyi kibayita amawulire okukipinga erinnya muki mumawuli mu matu g'abantu kati golowooza Kamiliyoni bye yagambye mwannyinaffe Namukasa byavuddeyo n'amwogerako nti Kamiliyoni ajja siba Namukasa tesuubira tajja musiba kubanga amukipingidde mu mawulire oba Namukasa kyeyalese kituufu oba kikyamu yamukipingidde muki kyamwagalako kumwogerako abe ng'atambula kati eggulire lyabadde ng'eriwamba liti nemulizikiza yabadde ng'eriwamba liti ko ekavule nti abawambye Nyanzi yabadde yeekwese mugundi emabega w'oluggi nedda ogenda kunyiiza abantu tulidda nze njogera mazima nze nakugambye ekintu kimu oba tompise waneeno manye kinina okukuwa zasazeeko komanda ono waparacha mulaba nno tereza kamera yakoze ati omusajja yakubye salute n'emabega ne wakuba salute yakoze ati nazimanti bw'okyamazima gakowa nalyo kagira paracha nabuuka namwe aba yakubye paracha empale nekuwa salute lwaki mwamukuliriza salute y'ekisirikale ogimanyi ey'omuna Uganda
Jeno Mosi turamulaba ne Museveni ngabakubasa. Anje kinewulira. Ulira ekinewulisa kiri kimu. Ya paracha yabadde ng'ekubajja. Ezaba paracha ze zibalumya emitwe. Ne mukwata abaana abambadde ovulo ne mukwata ba general. Kati paracha babadde bayagala basangulewo eggulire eryo eryamuze drone ayina drone eziwamba abantu. Nyanza ayina ne drone ya black. Ye yamuwambye. Ye wambi. General Raiso yetonze okola statement nga aja. General Raiso mukuru. Ulira yakoze yetonze just kola because statement nga anafu ya Bobi Wine. Ayu. Obutetondera General. Nza atombo nange. Nze kakuwulira amazima amatuufu agakaawa. Nakwatidde ennaku ng'abaana bayisa mu General Raiso eggaali. Naye ate ku side endala nentisanyukira. Lwaki wasanyuse? Lwaki nasanyuse? Nkikuwe. Nagambye General Raiso bo balowooza bwe bakuba emmundu eyeruweero ne batununula era tubeebaza nnyo ebbanga lyonna tuli basinzi tuli beebaza. Okiwulira? Kuba mbadde ngenda kwogera bubi nti tuli basinzi. Nange mbadde nkulinze. Nze sisinza mwana Adamu. Nsinza omuntu ogwo. Allah. Okiwulira? Ne tujja beebaza ebbanga lyonna. Naye bo balowooza nti ebintu byakomaawo kakati buli kimu kiri mirala. Ne beerabira nti olutalo lwakyuka kati. Olutalo kati lwa kigambo. Omwana yamugambye wali onyiga amasaaji wali ofuwa muka mu byoto Jeno kamulumye. Kakati awo Jeno Raiso kaba kamulumye. Asasire ffe ababasiibamu ne batuwa ne tubawa ne batuwa ne tubawa mwaka ku mwaka. Jeno teyawezezza na wiiki ngaze okwetonda Kyagulanyi. Kati asasire ffe. Batawulira. Twatawulira. Mwe mwagu. Monday to Sunday. Naye nga tudifendinga bo. Babeetonda. Ne tulwanyira ekitiibwa ky'omukulembeze w'eggwanga. Ne tutakkiriza bamuyisa mu maaso. Ne tulwanyira ekitiibwa ky'abagenero Raiso obutayisibwa mu maaso. Okusiimibwa nti munnange kye baakola gye emirembe gye tukola si. Mmuniigiinira. Bo batuula muka esiikaawe ne balowooza emmundu baati kuba baakola si. Yali ya nkebeko. Abaana baayisizza mu Raiso eggaali. Ndowooza abazzukulu bamugambye jjajja. Gana amazina g'enkima ge wayingiddemu galekere batuulida malalamu. Mufumbiro yakutte Jeno. Yamukutte envumbavumba. Mavumbavumba. Nze bulijjo muna ekigambo ndowooza kiba kinafu. Niyo Jeno avaayo ku TV ne yeetonda. Kati awanti we kugambidde General Raiso bakadde bafaamu we balina naffe okutuweerako respect ne baturecognizinga nti mu butuufu abaana bano yadde tebakutte emmundu ya AK47 nti baloogenze mu nsi bakola omulimu naye emmundu gye bakuba ey'omumwa tezikira tejaaminga. Nga tumalira twagala kuddayo ku Alien Skin. Jeno yeewambye owakunga. Jeno yani Fred Nyanza. Yali abaddeko Jeno. Yeewambye. Gwe ebbanga lyonna tokimanyi nti Nyanza abadde nga informa wa ISO. Bwe yeewamba ne yeetwala mu kkooti Steve. Omuzannyo guba bwe guti. Kangu ku busomese. Ngamba. Besigye yabadde akutte eggulire lya politics. Nga zifuri Besigye zitabuse ku ki? Nga ne Bobi Wine yagikola free base. Nkujira nga zitabuse ku social media. Ekibiina kyonna ekibeera ku opposition ekikulembera opposition. Ebbanga lyonna obadde ozogoberera politics. Tekikkiriza kuwa opportunity ku muntu mulala yenna kushayininga. Kuba ayinza okujja mu kushayininga okwo kumulabanga okwo okusaaga. Na overtakinga ki? N'akyusa omuzannyo. Kati mu bwangu oba balina okufuna omuzannyo ogukola ki? Ogumusa. Kuba amazima ffenna tubadde kuzifiri Besigye. Oba oli wa NRM. Naawe ogamba free. Oba oli wa DP. Oba oli wa Jema. Ekyampuga kye kibiina ki? Oba oli wa Nuupu. Oba oli wa Mpuuga. Oba oli wa Fuupu. Oba oli wa Fuupu. Oba oli wa Nyono. Katumba oye. Waliwo omulala yaze Makerera afuwa oluzungu. Owulira nga ffenna tuli ku kintu kitya? Besigye. Firi Besigye. Nga Kyagulanyi takyalaba ki? People power, our power.
free political prisoner n'agamba Nyanzi wewambe mu bwangu obw'ekitalo anti essimu eba egenda wa Nyanzi yita parade yali ya birthday ati ngaddi we byatandika birthday wish netandikira mu parade omanyi people power ina abagezi abagibalira abali ku front line aba. Bobi Wine is not a politician. Bobi Wine is a good mobilizer. He's a mobilizer. Bobi Wine lwakigamba is a good mobilizer. Bobi Wine asobola okuguza jacket mu musana. Nakugambe nerimu AC. Nakuguza vest ku mpewo. Yes. Nakugambe no bogiteka ko musana gugobi. Ichagulanyi. Is a good mobilizer. Whereby Nyanzi is a senior mu byobufuzi. Yadenga ine kisanye kyobutawangula. Kyogwa kyogedde. Anti ze kugamba open. Nabeera ne Lubongoya. Lubongoya is a well trained soldier. Amanyi ekyokukola ki? Ekyokukola. Kati abo babiri we begatta. Bamanyi omuzannyo ate Lubongoya trainingibwa. Ba mentors ba Lubongoya obamanyi. Tobamanyi? Sibamanyi. That is General Kale Kayihura. President Yoweri Kaguta Museveni. Polira bibyo. Bagundi baneno n'omugenzi ono yakafa. Jenani. Ono yali omuyimbi. The police has the right to shoot. Yes. Tumukunde. Biba mentors bani? Tumwine. Ba Lubongoya. Kati tosubira nti Lubongoya is a fool. Abanye chokola mu budde bwakyo. Yazanye Josephine. Osegira. Gwe bagambe Lubongoya muntegere tamanyi kyo kuyita parade mu gwanga. Buba buyekera. Parade tuzikola nga aba scout, pathfinders, yeje bako. Bass bands. Na yewe bandika kasiriza nti parade yabo yababa parachaboka. Singa mu parade mwarabikiramu AK47 yini. Edge. Buba ntegede nti muwozi CDF. General Reizo yabuuza nti Nyanzi bamukuteka alina amajege bateka. Shuri. Kati Nyanzi okuzibikira omuzannyo guli. Ne Nyanzi talina drone nawe leka muleka ate tufuula basiri. Osiba sente. Netwala ne mu kooti kuba emisango. Ati wuliriza. Bade muleka bantu. Nkugambye ekintu kimu. Nyanzi mu bbanga lyonna opposition sympathy. Abakyasinza okuwa opposition sympathy ye police. Opposition ekolagana ne police. Gundi ebitongole byokwerinda ebyawano bye bikyasiza okuwa opposition amaanyi bye bigizimba. Lwaki temutebirekera tulabe bagwa. Ati politics bwato bwatambula. N'omuntu emwagamba kubanga kati singa tebakutte Nyanzi. Weewaawo nti twamumya amakulu. Singa tebamukutte n'agenda neyeekweka n'avaayo. Naye Nyanzi muyaye muzibu. Namulabye mbu nga bamwaniriza mbu ng'awonyera. Mbu ali bubi nnyo. Nyanzi nga talina yadde awanuubule. Lwaki musaagira mu bulumi bw'abannamu? Omusajja yalaze akasinziro kaneeno nga kabootaboota. Kati uwa alina ekifaananyi ky'akasinziro nga kabootaboota. Kati Nyanzi omulaba. Nyanzi singa tebyali bya bufuzi na muganda we kuyimba kusitula family. Nyanzi yali ajja kubeera good comedian. Nyanzi toliko yadde akanuubule. Oli ku muntu wa watu. Taliko yadde akanuubule. Era tewalaga ekifaananyi ky'akasinziro nga kabootaboota. Ewa. Waliwo ekisinziro ekikaluba. Nga kabootaboota kafeeza. Olaba ne bw'oba wakuba enkumbi etya era ekisinziro kigonda. No, baakakubye kaliko n'ebisago. Baakakubye. Ye ababadde bamututte. Kyogamba ffe tetulina maaso tetwalabye. Ekifaananyi kya Nyanzi kinoonyeekaawo. Nedda Nyanzi akakodyo amakaaganye. No, gwe nyoonya ku Nyanzi. Era natulunde okumanya bannaye Bannayuganda era bavubuka bakyali basiru. Mbooza batya. Batya. Bwe baakutte Nyanzi Kyagulanyi n'akwata essimu n'agenda n'akuŋŋaanya famire yonna n'eggwayo. Firi Nyanzi, firi all political prisoners. N'eŋŋamba abaana b'abantu abafiiridde mu struggle eno. Era Bobi Wine avanga n'agamba free. Diro wali owaddeyo obudde n'okolanga ky'okoze ku Nyanzi. Just go to awo gwe Munnayuganda omusiru bw'oba okyali musiru tojja kugeziwala kati. Bonna Kyagulanyi avaayo mwababa kati onenye Kyagulanyi obutagamba Africa tolaba bakwata.
ono Nyanzi yabadde akagere kaboose boose uwa ozo nokukanga nga Nyanzi yabadde ava mu lodge naye bajja kutwala tubiyogere byoyogere nkumulira nze Nyanzi gwe njogerako mumanyi oli seya mukwano hey wala nale munyumira gwe Nyanzi mutekere kifaananyi kyange mu maaso akubulira batamumanyi ayinza okuba kulankuze Nyanzi andaba nga twebuusa bulungi era okuva nga ye ssentebe wa NRM mpaka olwaleero ku kyobwa ssentebe kyatavangako kyama kati gundi kyamani wa Kunga Uganda gwe mumanyi bomanyi ajja tulule mu kamera agameta kya ssentebe we NRM era tubulire diro yazaayo kadi ya NRM yabyoki atazaayo yaki kintu kisumbwa bana Uganda gosobola oyinza okuzaayo omulyogo weguli gosobola ofuna ekintu ekibunyabunya bana Uganda nokijjako ate nozaayo mupu temuli bakyasinze kuwuliziganya na Museveni nga Nyanzi na Lubongoya owakanamu sigenda wakana kuba si bituufu ate si bikyangu teri bakyasinze kale tukyali ku nsonga z'abajjeno tuvudde ku Jeno Nyanzi Jeno Fulufigo obaka bwe yayogedde ku telefayina abulabi naye nkobulira ekintu kimu mu bulamu bw'ensi eno weegenderezanga nnyo bw'oba oyogera n'olowooza omumwa gwo bwe guba gugenda ofulumya ekigambo gukifulumye nga kivuddewa ku bwongo agala okubbwa akasimu okoya akalinda minyiro oyagala kapya olaba nnyo oyagala amaaso gafeemuuko oyagala kuleepingibwa oludde genda erugogo waliwo eyaleepingiddwa ate tumanyi no amawulire ge Uganda tegalwa tegasula sofa sinnawulira waliwo avuddeyo n'agamba yabuliddwa essimu ye ebyessimu babba nze nange essimu yange bagibbira lugogo ne saawogana ku mutimbakubuuzizza ekibuuzo sinna ate bakubba gikubbako ogenda kugganira kuki waliwo gwe waawulidde nti banzibyeko essimu yange essimu sinnawulira waliwo omuwala yenna gwe waawulidde nti bannange omuyaye nti akutte ku mabina gange omulundi gumu nga simukkiriza mu kivulu kya Alien Skin wamuwuliddeko sinnawulira kati ebintu ebisinga obungi bw'obanga okyaye omuntu weegenderezanga nnyo okwogeza obusungu n'obukyawe Fulufiga alina ebigambo bino byayogedde tuyida nga bikola sensi yagamba twafirwa abayimbi n'asoma Moze Radio n'asoma AK47 mu bintu ebyokusaagirira bwe bityo abayimbi bakola amawaggali temubagambako mulaga nnyo nti bamubaagala kati ate bwe bafa ne mukaaba nkubuulieko ekintu kimu nange olwaliro wano wetuli we mba nakawukana naawe nentuuka wali nenfuna obuzibu bwonna amanyi we bagamba yuuyo yabadde afuma Kyagulanyi yabadde akola bino bannayuganda bwe batyo bo tebaagala kulaba yasituka oba nawe oliwo tetwagala kituufu Fulufiga byayogedde nga twagala biwuliriza Fulufiga alina ensonga ze Fulufiga yayogedde n'akola statement nti Alien oyo alinamu embeera ezitali za kintu kiramu n'ayogeramu n'ekintu ekyasinze okunjagaza nkuyite nti yatwalira Alien Skin oba emirundi 2 miliyoni 15 ng'azijje ewa Adija Namyalo okuyimba mu concert Alien Skin n'atalabikako aba amuttira erinnya lye ewa Adija Namyalo yavaayo n'acomplaininga ate ayinza obutajja mu bantu naye ng'enkolagana naye ndowooza mu bakungu bwe tulina mu ggwanga wano omuntu ali outspoken that is Hajjati Adija Namyalo ate ayinza okuba ng'enkolagana naye ne Fulufiga ffe gye tutamanyi nga yafa ani Hajjati ne Fulufiga yafa etya Fulufiga yaleeta abayimbi ewa Namyalo taleetangako muyimbi wa nkubuuziza gwe nziraamu simanyi n'abo batwalayo sibamanyi tewali muyimbi oba munnakitone mu ggwanga lya Uganda Namyalo gwatayogera naye oba gwatatuukirira ng'amwetaaga taliwo Alien Skin ta disappointing akosho ya Namyalo yonna nkubuuziza owulidde Namyalo acomplaininga ta complaininga thank you kakati gwe atodde ssente n'aziwa Alien ta complaininze gwe kikulumirawa obusungu obugirawa nkolagana yange genda obusungu obonabona oba obufujjawa otuuke ne kussa erivamu ebigambo eby'obusagwa bwe bityo ku kaaliya y'omwana omwana yagambye nti nze kati nengenda bugenzi mu maaso ga Namyalo nenjogera erinnya Alien abasirikale bankwatira nawo okakasa bwe yayogedde ye okakasa bwe yayogedde Fulufiga nkuzeemu nti akakasa Namyalo tamanyi Alien wasula
Gwe kimanyi nti alien awuliziganya ne Namyalo? Badde sikimanyi sibaye. Gwe weebuze baba yamuwa ssente ezo. Lwaki takuvangayo complaininga? Ti abakulu ebyo bibalabanga ebintu ne kimulumira muli n'asirika. Nkugambye mu bakungu be tuyina mu ggwanga wano twebaza ekintu ekyo nti Namyalo ali outspoken. Oba oyagala mwagala. Engeri gye kijja nti ate iza chifu muzukulu. Chifu muzukulu oba omuzukulu yenna abatakisa ekimuluma akikugambirawo. Ate Namyalo nga omumanyi. Namyalo ye togenda kola ABCD asirika ajja kugamba. Enkolagana ya Namyalo ne Alien Skin nnungi. Eliet. Ate ya Namyalo ne full figure. Eliet. Ibyo abadde ku TV geno yabadde anywedde buti. Mwanyi nange full figure alabika yayogeza feeling. Kyayawula full figure ne kuba yatugambye nze nakwata sente zange ne ntuukirira abanene okujja Alien Skin mu komera. Ni abanene bonna bangamba omwana we walwanirira waati yali alina yiga. Omwana we alina muleka ayige. Walwanirira waati olaba kizibu kye waleeta. Nendowooza singa mu bulamu bw'ensi eno abantu abatukwatako okutusitula n'okulaba nti tubeera ekyenjawulo mu societies bonna singa bavaayo ne boogera ndowooza singa Katonda twamuvaako n'omusinza nga tusinza bbo. Full figure alwanirira Alien Skin mu komera aganye naye bw'avaayo n'ayogera bw'atyo kitegeeza alina ennaku n'ebizibu bye by'abamu nti Alien yali amwegaanireko. And tuve ku ebyo walabuddeko statement ya Alien yonna eri against full figure. Gye mwamukoleddeko ekivvulu ne mumwogerera ebigambo nkubuuzizza ekibuuzo. Alien niwe yabadde ayimba wamuwuliddeko mu bigambo byonna bye yayogedde nga mentioningako full figure. Oyo n'omwana ajja balumya omutwe nga bwe yayimba ebbanga lyonna. You can come out to attack Alien Skin ng'olowooza ogenda mufunirako essannyalaze n'alikumba. Kyekyatabula Geno full figure n'aliye era kyekitabudde full figure n'abalala bazaayawukana nabo ng'ate mu kusooka babadde bakolagana nga bati weebuze kiba ki kyenjagala omumanyi oba oli awo oyinza mu bulamu bw'ensi n'ekintu ekikyasinza okututabula sente wano ate sente zityesobola okwawula Alien ne nze kikugambye baali bakozeko bizinesi bonna Alien emabegako yavaayoko n'akola statement n'agamba nti buli mukungu wa NRM oba buli muntu wa NRM mwenna wa NRM mbagobye siwe kiri n'abagobeewo ng'olowooza alina batakolagana nabo alina batakyakolagana nabo gye baali bangi bakolagana nabo lwaki oyo n'omwana asirikidde ebyama bingi bye mulaba eby'abantu bizinesi kye yali yabagatta ne full figure yabaawula kibulooka ekyotegeeza nze kugambye full figure ekimwawula ne Alien Skin okuvaamu ebigambo ebisongovu ebyo byonna kibulooka oba otegeeza ki Alien alina ddiiru gye yagoba eyali ereeteddwa ku mmeeza full figure agireeta Alien agigoba ddiiru kyeyo full figure ddiiru zatera okukola ddiiru ki gwe weebuuze baddiiru ki kuba kyemumanyiko yali atera otwala abantu eggulu Alien wali omulabyeko eggulu era gw'olowooza mu bantu Geno Sala olwaleero be yeetaaga abeereko nabo bw'ati atule nabo Alien talimu simanyi Geno byayagala sekala odisemu buwumba tuutu ate kulimba nze odisemu fact manyi Geno byayagala olwaleero Geno Sali musale nkulayirira talina muyimbi kati gwayagala tuula naye okujjako Alien Skin kuba oyo meegwolaba yeematira yeemanyi is not going to go in guru abeginge Alien Skin ekibuli kyalina gwe tokirabangako anti ne Geno asobokera kuba kyala Alien Skin n'abagamba Geno waba tasobola kujja ku fango ni abireke Geno atutte babbebekulu ba kamiliyoni buli muntu yenna ayina minzaani ye Alien gwa makafaala nga Geno Sala ayingira fa akabira
atajja kayingirako lumu ekiro misana duli bakamisana nga ne kamera kweziri yes aline ku mayirungi bulungi nnyo pikewe nze kikugambidde mudoga mwemvera ya mayirungi because omulimu gwabakoledde nakugamba mu Uganda wano waliwo abantu essaawa zino NRM gavumenti ya NRM beeyina okusiima kadali ni bamusiima muno omanyi kye bayita okuŋŋaanya abavubuka abo bonna n'obabeera nabo mu kitole kimu bwoti obamanyi tebamanyi abo baana mulimu abali abakozi b'ebikolobero ab'ettabbu neera babivaako be bakyabikola nga wa abaana bakuba engatto wa bwe timwalabangako kyabanga ku streets z'e Kampala n'olwaleero n'olaba abavumbi bonna abaali abakabinga bali wa alien bwe bati bali amayirungi bonna nga batudde batawakadde bali kubikola balya ewa alien wakulamu nga wolaba wano wali era natulaba yinza olowooza oba tuli wa alien ate tuli ku fangoni tuli ku ubuntu naye wali newabeera nga wagize wali akakola akayaga kacyakacyakati nga kakutte bali mu mirembe gyabwe teri akaba ku street nti banzibyeko essimu teri akaba ku street nti bankubye etteke yabakuŋŋaanyiza ba mudogo baani bonna n'ateeka eyo nze okimanyi ngenda wali kufango ne biiki ne mbatuulamu bwe nti nojja nga bonna batudde tewali katebe omwana nayimirira nagamba mwana anko mwana tuwulirako awo yuno tulira buuza ekirala omanyi gwe weewunza nnyo magezi goyinza owa jeno kuba jeno naye muli mu kibiina kye kimu enna muli b'NRM muli sente za sale naye olunako Jeno Salimu Sale lwali Katonda lwali nteeka mu maaso ga Jeno Salimu Sale ow'ekitiibwa ndaba osasudde abantu bangi bapulikinga simanyi mu sovenomiki simanyi biki Jeno mumanye nti twebeebaza nnyo mukama waffe mukadde waffe tubasiima kubanga ye pulezidenti wa Uganda ow'egundi ow'emmanju jjajja tulina kifaananyi bapulezidenti tulinaba tulina ow'emagere n'ow'egundi okkiriza olwaleero kana akantu okatemamu abba owulira olwaleero on record pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'akeera ku makya n'ayita Nabbanja prime minister ku budde bwe bumu Jeno Salimu Sale naye n'ayita Nabbanja olowooza Nabbanja asookawo etunula ntebe oba etunula ggulu yasoose dda ggulu lwaki gali amasannyalaze Jeno Salimu Sale gayina temugamba filifeezi eri 10 phase Sale asinga jjajja amaanyi jjajja abantu yabawanye ekyejo oda ya Sale ni woda ate kirungi kya oda ye yakinamagye ategenderako omunyi naye kati kyeneebuuliza ali oba jjajja alina 10 manya 1 phase nga Sale alina 10 phase alien skin bagenda ne beekubiza ebifaananyi mabega wa State House ne Bebekulu ne Kamiliyoni ewa jjajja kati lwaki Fulufiga we yaleeta deal en survey ya 10 phase teyagenda ggulu anti ninga ndo bamutwala mabega wa State House ne beekubya n'ekifaananyi Fulufiga oyo mumulabirawo naye mugezigezi gumaki kitegeeza nti Fulufiga yasitudde alien yamututte wa Jeno Sale abakoze gundi omanyi impact Fulufiga gy'abafunye abawa amaanyi omanyi kikitegeeza abawa amaanyi abavubye ekyennyanja nti muwala wange Jeno yiwe Jeno naye kati wetwogerera yafuuse kopolo ate atya kati essaawa zino Jeno Fulufiga ekigambo bye yafulumiza ku baana abo abafangoni yavuddeyo mu bwa Jeno yazzeyo mu bwa kopolo yagambye ati mwepanka mugeza ne mwasamira mujja kakasa kikyali anti wuliriza ebyo mwesirwaza era yagambye ebyo mukankanga mu mukuba abayimbi nebo musonga mu busonzi bwa wuliriza ekintu kimu ajja balaga huize religion wuliriza ekintu kimu osobola okuba mu bulamu bw'ensi eno ng'oli w'amaanyi
era weyita wanaggwano teryagambako gwe ne bw'ovuma n'owemmula teryakugambako abavuma ne bakuwemmula gwe bw'osiba naye waliwo amazima kye bayita amaanyi g'abantu aga Bobi Wine oba ogeetaaga kati alien alina kye bayita amaanyi g'abantu full figure keyakola ki ate era gakabinika kati era teri kintu kyasinze kunsanyusa ng'abaana abo bakwataganye bonna bati era gakabinika nga bonna bakoze ki kati ekyo kyekiruma bano waffe kulaki tetuva wano okiwulira ali mu kugwa mu mugaati gwaffe gwokimanyi aliyeni okumanya muzibu asobola okuma furufiga amasannyalaze ate n'agawa gwe soda n'agamba bamunoonye muba munjagala mulabe soda agakabinika azunga nnyo okiwulira nze kati byebintu byekugamba nze genosale nze manja genosale namuwola omubanjaki omuntu eyakuleeta emirembe mwoniginiramu va ku kyemirembe omubanjaki nze ne genosale tulina ddiiru muzeeyi genosale tonneerabira oba ekikwogeze bye nawe oyagala akuyikuutunulemu si amanyi nti nze omukuba kyasinze ekibuli afande kateregga basajja be kiki kyobanja sale kamale n'okubasomera wano bulungi nnyo kiki kyobanja sale kamale okusoma linnya ku linnya mbasomere kati ndowooza bwe banajjukira nti ono omwana kituufu abanja mangu abantu baabwe mukulu mukadde kanonkojjo bambi temunzijja mu nsonga zaffe tebakujja ku ttooke temunzijja ku ttooke mukulu nkojjo temunzijja ku ttooke abba ebintu bineenu bisalemu birina okutuuka erijje okiwulira hey afande kateregga njagala ebintu ebi bibiri omukulu gye nabitegeere bano basoda n'abagabirako nanzize n'amasannyalaze njagala lanka ng'etambulirako n'akasente ize sirina proposal gye ngenda kuleeta wuwo geno sirina sako gye ndeeta wuwo ate kakati mulimbe toli wa myoga siri wa myoga siri wa PDM nze geno mpita kyoba ntuma kimu ku preachinga Musevenomiki kuba eyo natandika dogi preachinga nga temunnandaba ate okupreachinga gundi tulina ne standby generator standby yani generator CDF omwana CDF tosooka mwogerako kati muwozi mulala tuli ku buntu wamma simwogerako muwozi mulala waneno yagenda nateeka military traffic ku kkubo nga fenna n'abakungu ab'obugombe fenna nga tuli mu jaamu ogwo naye nga tusiibula Muhoozi bwe baamuyita mu parliament ku nsonga z'okuyisa tweets ezo z'akola yanyooma parliament n'agamba ndoza n'abalaga tebali waffe muyita kyokka nalaba ekisinde kye kyakulembera ekya PLU bwe bali beekalakaasa ate nalaba beekalakaasa bagamba tugenda ku parliament mukama we anyoomyeyo ate gwe gyoyagala eddembe kati ekya parliament akakiiko ka parliament okuyita Muhoozi kifaanaganyeemu ng'akakiiko ka sitaani okuyita Katonda siibula tomanyira siibula nti bonna ababaka abayita General Muhoozi mu parliament abalinako files ku bubbi bwe baliko General Muhoozi abeera ne files z'ababbi mu ggwanga iza CDF kati lwaki tetuziwulira lwaki taziteeka talina kyatamanyi anti ekimufuula CDF nti waliwo byasirikira ku lw'obulungi lw'eggwanga gwokimanyi Muhoozi nakeera ku makya nti kakati kulabisa mu babaka ba parliament buli omu we yabba oyinza okulaba empinga ezifuluma parliament awo era omuzannyo Piero Igwe yazannya omufugo ko gwalabisiza Muhoozi kwe kugamba nti bamakinge tu parliament nga beekalakasiza corruption kyokka nga gwe bakulembeza Maaki Mawanda mu maaso nga yakavaluzira ku ngozi era nasirabetire ngamba leero obaani yabaze kino ne Muhoozi teyalabikayo kasita ategeera nti Mawanda y'omu ku era ya facilitatinga ekyokufacilitatinga n'okulabika kiri kibiina ki natunuulira Mawanda mu suuti mbu naye adduka
mbwa fighting corruption nga wakafa lusila tata woli yakamalo kukwata kunkona nti gwo mukuba kukumbye gwanga mbona oli mukukumba mo fighting corruption mawanda mutuleke Ejwa nava ku politics nada ku byabufuzi batuleke sajja temuswala gworoza singa abana ba nupu yadde nabo balya singa be bakulembera ekintu ekyo omanyiti ya gase yali ajja okukolera mu kibuga mboko teyite bandi baganyiza ku mboko yandinyose mu kibuga mboko yandi naye muganda wange Kabanda nze sirabanga kwekalakasa kwalinga kuli nga polisi ye wabe kalakasa amaziba ngiye konti bakoye nga polisi ye wabe kalakasa amazi bambe munyweko muddemu amaanyi mwongere mu mulambo yangola goli okulabyeko lwaki tosiibo wamma abatulaba mwebale nnyo mwebalire ddala nja kubeeranga wano ku soda lwakuba soda obuzibu eyeebuzibu ebizibu bibyo tobinangira era abejjako kamera bizibu bibyo bodde ate munnange kampuni yakulaakulanye kubanga kati kungeri gyoyagalamu ssente bwendaba mu microphone nga bwazze abe yalekerawo obwenzi abe olaba kati olina budget season komerera walekerawo obwenzi omanyi ogenda notankulabiranga abe yali antamisizza mu microphone nga tuwayalinga wayo okumala essaawa ezo ogenda nondekayo nagamba obedda nze asudiya kati komerera nga soogeramu ekigambo naye kati raba komerera bitu byebyo kati omanyi owewaka yamugoba eyali alya ssente abe tosalamu yamugoba kati ogerayo kyamagezi sajira ati bwaba asazeemu ekyamagezi tekigenderamu abo owewaka wamugoba mubadde balabi balungi oyo tulidda tugenda kujjanga tunyumye ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga naye sale bwakwanga ku ssente otuyita no mbale genosale abe ebintu bino watuma kuzanna myalo omukulu genosale musale amanya n'eddoboozi bampita omuzzukulu true leader 1 to 3 ye account atege emanya sivaako genosale nze sireeta sako wotaata saagala myonga saagala ki njagala nkalu omazeeyo naffe abakatuliki nkalu nze ntandike bizinesi zange zinsale Rwanda nga tusiibula ffe abakatuliki mwabafango ne mugenda tutula bakimafiya munywesa mutya yezu enjayi kalate mwesiimye nnyo abe sookolinde mwesiimye nnyo yesu yakubwamu omanye engeri ebyamagero byakola Export TV to the world.